abibitibwa omwezi guno gwa Ramadani gwavaayo gwatandika gusimbye bwe guti ne gumala ne gutereera kati guwunzika gukka kati guslopinga gugenda ekigendererwa kya sizoni nga zino ekisa kya Allah ekingi azireeta olw'obuyitirivu bw'okutusonyiwa. Abantu beekube mu bifuba kyovulaba eno sizoni yakwetereeza ku nkomerero yaayo ebibala n'ebyengera luvannyuma lwa Ramadani. Tolaba Allah jalla jalaaluhu okumanya okudda eri Allah n'okwenenya kinene kizibu nnyo okusanga ibaada nga bw'ozikola malayika zikusabira. Ne tawuba omuntu buli bwe yeekuba mu kifuba n'amanya nti nno nasobya n'agamba kantereeze, malayika Allah jalla jalaaluhu agamba alladhina yahmiluuna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina tabu. Malaika ziwaniridde arushi ya Allah nezigyetoolodde yusabbihuna bihamdi rabbihim zitendereza Allah zimusabbaha wa yu'minuna bihi ekyokusatu wa yastaghfiruna lilladhina tabu zigamba nti rabbana wasi'ta kulla shay'in rahma wa ilma faghfir lilladhina tabu. Owulira muntu bw'atereeza n'agamba nti nino mbadde nkola nsobi n'agivaako, malayika zitwala obuvunaanyizibwa ne zigamba ayi Allah fulaani oyo musonyiwe era omusaasire. Ramadani eno ekigendo kya Ramadani si yokka, empagi zonna ez'obusiraamu kusonyiibwa. Ojja genda okulaba nga ku nkomero y'empagi gundi musonyiye olw'obukulu bw'okusonyiibwa, kubanga Allah jalla jalaaluhu tagenda kuyingiza abantu muliro olw'okuba bakola amazambi. Ekigenda okuboneresa abantu balemera ku mazambi. Olaba Allah bwe yayogera ku bantu abagenda okuyingira ejjana yagamba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddatin lil muttaqin ne alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Nekyenjagadde kyeki walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llah, badduka emisinde eri Allah ne beenenyeza bajjukira Allah nagamba kino nsobeza ne beenenya eri Allah ayi Allah tusonyiwe, kubanga teri musonyiyo okujjako Allah. Allah agamba walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ne batalimira ku nsobi. Ekyo ekigenda okwokyesa abantu bagana okukola tawuba. Kyova olaba kyekigendwa ky'emirimu gyonna ibaada. Olaba tawhidi la ilaha illa Allah. Allah yagamba yabbuna Adam, owange omwana Adamu law ataitani biqurabi al-ardi khataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka maghfira. Okugondera nabbi yagamba atya? Yagamba qul, bagambe in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, nebe munakola ekyagenda kukola ki yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Yeswala as-salatul khams ila as-salatul khams mpaka hadithi jekoma yukaffiratu lima bainahuma idha jitunibatil kaba'ir. Zaka omuntu bwa zakatul mali as-sadaqatun tutfi'u ghadab rabbi. Olabi okusiba kwennyini
man sama ramadana imanan wa hisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hajji, hijja, Nabi Muhammad yagamba nti man hajja falam yarfuth wala fusuq rajaa kayawma waladatuhu ummu. Okusonyibwa abibitiibwa. Njagadde mbajjukizeyo mulimu ogwo. Guno omulimu gwengendo bagamba mulongo wa tawhidi, mulongo wa la ilaha illa Allah. Tukimanyi bulungi. Kansooke mbawa amawulire gano ag'essanyu. Woba oyina ebigali ng'osamira weeriire emmereyo tomenyeka, dya mmereyo tomenyeka musiraamu, dya piraawo nnyo katunda misana ttuku era ebakusanga musiraamu n'olya ng'otaddeko enkofiira naye nze nalubaale wallahi teri agenda kuddamu tubadde tumanyi nti nno kale dya piraawo. Okujjako kasitoono ogamba nti ogenda kuva mu jjuma obyokye okole tawuba olw'enkya Allah lwagenda okutandika okubala. Kati okutandika n'enkya biri byonna ebyemabega tonyumya byonna bifu. Allah jalla jalaluhu yagamba Nabi Muhammad nagamba nti walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ewalala bwe yamala okwogera ku bannabbi mu An'am yayogera bannabbi bangi ku peegi eyo alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulumin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Najjanga yogera bannabbi abasuke 18 bwe yamala obbogera n'abalabula n'abagamba walawu ashiraku mwe mubakusamirako la habita anhum ma kanu ya'malun. Byonna bwe kibanga Allah mweteefuteefu okusazaamu emirimu gya Ibrahimu alayhi salatu wassalam ejja Nabbi Muhammad ng'oleeta goopiyo endira ekibe ogenda kuleeta ani? Nabe kityo ekyo teri atakimanyi nti omuntu yenna ng'oli mushiriku oli musamize gwe muswala oba ozze kukola exercise kugolola ku biyungo naye nti nno tusaba Allah jalla jalaaluhu atusaasire bannayuganda ddala bannakampala tuwangalidde nnyo n'abawalimu abatuseemyaseemya olw'okuba mubawa obusente. Tagamba kituufu oyina kyomuwa akutya omuwaddeyo 5 ne kaakati nze kasimu Ramadani talina kyentya siina kyentya ku lunzinga tewali oba onyiiga n'onyiiga ekisooka ne bw'onanyiiga toyina muliro toyina jjana ogenda kunkola ki? Ononjokya nze njogera ebisanyuso byo. Kati guno omulimu guno gwendeeta mulongo wa tawhidi, mulongo wa la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah bwe yaba kato guno omulimu gwe mbagamba okukola waswa. La ilaha illa Allah waba babirye ono nakato. Abasiraamu mufunye kyansi nnene mu Ramadani eno nga wafuna obutakkaanya ne kitaawo oba ne maamawo, kozesa omukisa oddeyo eka. Oba kinjogere kitegerekesa ng'obadde olina embeera yonna nogamba maama namwesonyiwa, tata namwesonyiwa. Kozesa Ramadani eno ng'amajinni masibe, kubanga tukimanyi luli embeera twali tujja kukiteeka nti oba oli awo lubaale akuli ku mutwe ofire ku mbeera eyo Allah abookye babiri ne lubaale, kubanga eyo si hujja. Ne olw'okuba nti nno mu Ramadani amajinni masibe, weekwanyekwanye oddeyo ewammwe ewa kitaawo ne maama. Era nawe kankuwa amawulire ag'essanyu, bw'oba olina obutakkaanya wakati w'ekitaawo ne maamawo naawe ddya piraawo. Omulabi omulala gwe nnyongeddeko bwe mmaze tawhidi olabe gwe nnyongeddeko naawe ddya piraawo, kubanga Allah teyeetaaga kusiibako. Weerire nnyo katunda misana ttuku kubanga ogenda mu muliro genda mu muliro. Mu mbeera yonna tuli ku mulembe ogw'abayuuthi, ogw'abavubuka abalowooza nti bategeera nnyo okusinga abakadde baabwe. Tuli ku mulembe omuvubuka
bonga balowooza nti bategeevu nnyo okusinga ababazaala. Tetawuliramu kyovula abasanze obulamu obuzibu ate tebunnaba bukyagenderera. Bw'onooba tewazzeeko ebinaddiira muliro. Abalowooza nti bategeera nnyo gwe mulembe gw'osanga ng'omuvubuka asobola okukwata miliyoni emu n'agulira malaaya essimu. Naye nga nnyina boarding gyakubagirizaamu yeeyo, gyaziikiramu yeeyo, gyagendamu ku dduwa yeeyo, naye ng'asobola okukwata akakadde ne bwe giba mitwalo 5 n'ateeka mu biwuka, kubanga ebyo biwuka waliwo ekirala kujjako ebiwuka. Kibula nti sikyabasaasira. Era bw'obalaba olabira ddala abatategeera bazzulu, abavubuka olabira ddala bali n'ogamba balikolaana. Olabira ddala abantu abatategeera. Obwongo ng'olabira baliko ebikolimo olw'ebyo bye bakola. Naye abasiraamu kati Nabbi Muhammad yagamba ridwa Allah jalla jalaaluhu okusiima okukkiriza esswala zo, okusiiba ku hijja, emirimu gyonna fi ridwa alwalidi oba fi ridwa walidihi oba walidayhi, ate wa sakhtullah fi sakhti walidayhi oba walidihi oba fi sakhti alwalidi. Buli abakadde be banyiiga ne Allah naye ng'amyomyola. Batero tugamba okumanya oteekeddwa basiraamu si basiraamu, kubanga enjala egenda kuluma emyaka gyonna nga tukwasaamu. Anti bali Allah batunuulira basiimu gy'oli Allah naye asiime. Nabbi Muhammad yagamba inna a'mala bani adam. Buli hadithi gyensoma ngo obala akagalo ntandisi waliwo egyensoose. Nabbi Muhammad yagamba inna a'mala bani adam, emirimu gy'omwana Adamu ejange n'egijjo tu'radu ila Allahi tabaraka wa ta'ala ashiyata al-khamis, janjulwa eri Allah olunaku olwokuna ekiro ekikeso lailata jumuati, evening y'olwokuna ekiro ekikeso olwokutaano. Emirimu gyaffe janjulwa. Ne Nabbi Muhammad yagamba fala yaqbalu amalu qati'ir rahim, ate asulu bakadde egy'omuntu ng'alina obutakkanya n'abooluganda lwe, kubanga abooluganda batandikira mu bakadde, egyo Allah talina bwetaba. Nze asiiba nga nkute ne kunywa nto gwe Nabbi gwe gwagamba ne bw'oba osibira mukaba munda mwosiibulukukira, talawuya mwogisaalira, buli kintu kyonna osula osaala mukaba munda. Bw'ofa ng'oli mukaba ogenda mu muliro. Bakadde Ramadani ino ofunye omukisa munene. Abamu ne mukola n'ekisembayo, mwina buno obwana bugirlfriend bwammwe obukatuliki ne bwe kaba kasiraamu kiri haramu. Bu Anet Sula Hasani kala wenya zansongwamu naye nakusiibirako, nakitandika naawe mbadde nkusiibira inshallah. Kankuweereze yasatu olyeddaako ne qiyama etuuse bannange. Allah bane qiyama etuuse, qiyama etuuse. Inna amala bani adam, emirimu gyonna Allah agikkiriza, naye oyo ng'omukadde simusiimu Allah takkiriza. Mu mirimu kyogamba Ramadan teriimu. Baseeka batugamba ate nga kyekituufu, emyaka 13 Nabbi Muhammad gye yamala e Makka, emyaka gyonna gyali gya tawhidi. Okujjako omwaka ogw'e10 Allah jalla jalaaluhu we yagamba Jibuli lugenda omulete Miraaji n'amuwa esswala, ne gyonna emyaka 13 tewali kusaala, gyonna kale emyaka 9 tewali kusaala, teri kusiiba, nga bali ku kigambo eki la ilaha illallah. Ya qawmi ya ayuha nnas qulu la ilaha illallah tufrihu, nga nabbi kyabagamba kubanga ye asulu y'emirimu. Naye abange yali tagamba la ilaha illallah yokka, egyo emyaka yali tali ku la ilaha illallah, lwakuba nti no la ilaha illallah gwe mutwe kyova olaba yatiikirira. Yali ayina ekirala kyagamba omulongo wa la ilaha illallah. Sahabi hadithi eri mu Bukhari agamba obubaka nga bwakaka ku Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ng'ali e Makka omwaka ogwokubiri, nayingira mu nnyumba we yali ne mugamba na anta gwani
sahabi abuza nabbi namugamba man anta tanna silamuka namugamba man anta namugamba nabiyun namugamba wama nabiyun nabiyyu kiki kyotegeeza otegeeza ki namugamba arsalani llah namugamba bi ayi shay'in arsalaka Allah akutumye Allah kikyakutumye nakyo nabbi Muhammad namugamba ng'obubaka bwakatandika nabbi Muhammad namugamba arsalani llah bisilatil arhami Allah antumye okugamba abantu bayunge enganda zaabwe wakasiril awthani wa an yuwahhida Allahu wahda la ilaha illallah ebi antumye ngamba abantu bagondere bakadde baabwe then la ilaha illallah subhanallah westiba Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma yagamba mu Qur'ani mulimu aya 3 nga zonnongo nga bwokola kekimu kyenagambye ntono gwe ngenda okwogera ye kato ababiri Ibn Abbas yagamba mu Qur'ani mulimu aya 3 nga zonnongo nga bwokola kekimu ekyokubiri Allah takikiriza nga Allah buli wayogera ekisooka automatically bwakimala bagenda kuza ku kyakubiri Allah buli wagamba mu Qur'ani aya esooka buli Allah wagamba wa atii'u Allah wa atii'u rasula buli wagamba mu ngondere abagenda kuzaako mugondere wekitiibwa Nabbi Muhammad era senga omuntu agamba nagamba nze tonyumiza hadithi njagala aya oyo taba musiramu oyo Matayo oyo Kakande Peter John taba musiramu ebyo birongo banaye mu ngondere ekyokubiri mugonde Nabbi Muhammad aya eyokubiri nga nnongo buli Allah wagamba wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana mu Qur'ani buli Allah wagamba banaye mulekerawo okukola shiriki nakobola abantu eri tawhidi eryobusiramu obutuufu nabagamba banaye munyweze la ilaha illa Allah bwakimalanga zaako bannanga abakadde bamwe okere ncha Allah naqarrana ne bukere ncha Allah ne yeyunga nga bwe yemala zaako bakadde ekyo kinene okusinga ebirala byonna kinene okusinga ebirala byonna kyovola Nabbi Muhammad bamubuuza hadith mu Bukhari bamubuuza nabbi yenyine yaga nagamba ala unabbiukum bi akbar al-kaba'ir mbabulira amazambi gannagomola Allah nga tagenda gasonyiwa basomene bagamba tugambe nabagambe ekisooka antu liwaye endala egamba amubuuza ayu dhambi a'zam zambi ki erisinga obunene nagamba antaj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka shiriki ne bamubuuza ate eriddako nagamba uququl walidaini ye mukadde okugamba byakugamba nga tobiwuliriza Allah yakuwa excuse eki omukadde omujemera eki akuyita osamire awo yagamba nedda ne ate mu eyo aya mulimu atera obukulu bw'abakadde agamba tosaala awo agamba nedda naye ebisigadde olabe swala okumanya banene Abdullah ibn Mas'ud yabuza Nabbi Muhammad namubuza ayyul amal ahabbu ila Allah owange nabbi mulimu ki Allah gwasinga okwagala mu mirimu gyonna mu ibada zonna nabbi nagamba Allah namubaka nagamba nabbi bagambe omulimu gwensinga okwagala as-salatu ala waqtiha kwe kusale sola mbisira byazo namubuza thumma ayu es-sala bwevaako Allah ddamu kwagala ki nagamba birrul walidaini okugondera abakadde kizito okusinga okusiba Ramadani wallahi ebali baddo kimanyi okugondera abakadde kizito okusinga okukola hijja kubanga kyekiddirira essola olwagamba ye ati kyogamba nti nompaji ati obitaputa bubi wadde hijja mpaji naye okugondera abakadde kizito eri Allah okuse weewunyeyo hadithi zezimu ku hadithi ezasembayo ngempi ebiragiro byonna biweddeyo limadha lwaki okugondera abakadde kuzito okusinga okusiba Ramadani kubanga waliwo abantu Allah be yasonyiwa okusiiba waliwo abantu batasiiba wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amun miskin olabye abasajja abakulu myaka 9 abatalina istitwa esiiba Allah yabagamba muliise abo Allah yabata ekyokulala ekirala okusiiba kujja wansi neyiya omulundi gumu mwaka hijja bwetyo mwabali wano mwenna mwagende Makka mwakola hijja waliwo abantu Allah be yagamba toyina busobozi togenda ate hijja gy'omulundi gumu mu mwaka
ne abakadde waliwo abantu Allah byasonyiwa nti anedda gwe kakati tobagondera tukutadde oli musajja mugagga nnyo oli muniga oli mulaasi oli amayirungi onywa bwakata oli ebikoola okuba nnyo endongo leetayo obujulizi nti waliwo Allah ekyokulala abakadde ebbanga lyonna bwebali kyova olaba omuntu ng'agenda mu hijja e Makka ng'amaze okusasula nga kitaawe mulwadde nnyina mulwadde naddala maama tumugamba kwata ku ssente obukadde 10 obwetaagisa togenda mu hijja janjaba maama hijja bireke abo akuba essimu tokwata oli bizi otunulako ntunulenge eyaka naye malayo olubimpinga badagamba ki abantu ne bagwa ne mu Zambia eryokwewola kiro tekuli Airtel Money tekuli ne bagwa mu Zambia eryaliba kubanga malayo ebipins shayatini ezo ebipins jezigendo bakomya yezi nabakomya yemeka golozo limulamu nnyo yo golozo tegeera nnyo toli mulamu nnyo era tutegeera nnyo ne maama akuba takufuna abantu batuka n'okudduka ne bagenda ku byeyo abantu bali e Bulaaya nga bagenda nga teyasiibula mukadde wallahi bagenda teyasiibula bali e Bulaaya bali mu kyondo kya Buwarabu afuna ebiseera buli lunaku afuba okulaba nga akyekinga ku bebi mbayita babebi bakazi no bakulu myaka 5 buba bebi bwe mutyo mbayita bwe mpulira bebi obani bebi obani kati nayo yamukyekingako ne mama talina biseera mama omutima gumuluma bulumi nagaba naye omwana wange nafuna akasente wakajja 15 ateko naga nti no nyigira ku nnamba eno nakuba nagamu nembadde nkubulaaya illallah mama anoonye sente akubire gwe ali e Bulaaya naye ng'olina ebiseera bikubira mukyalawo gwe wakalaba obukulu banne yabewerera Allah omuliro gugenda batandikirako wano ku duniya yabewerera ono omukyala kennyini Allah gwagenda okusooka okutuninga akuggyeko omutwe oyo woli gwamanyi kyoliko tegunnavaako neffe tulaba atambula naye gwamanyi kyoliko woli era wogerera mbu oti kasita wemamaazi akusse gweleyita hani byakyuka yafuuka kaziire tekyategeerekeka bwe kibanga Nabiira naggayisa empala ekyo kyeyakola Ssebaggala Ssempala ku byonna bye yamukolera gwe ki kyebatayinza kukola gwe kigwe obayita bangu abo era naye bw'aba atetenkanya okutta nedda yawasiza omukazi owokubiri kamujjewo bamugamba naye omusajja nga akoledde n'agamba oyo omusajja si mwangu olaba yayawukana ku nnyina kati nzo ate nga yamukwawulako musajja si mwangu oyo si mwangu nina mwesooka tomuvaako maama tebamuvaako Allah yawane gap Abi Darda radiyallahu anhu yajja eri Nabbi Muhammad sahabi yajja eri Abu Darda sahabi namugamba nti nno nina mukyala wange omusajja abuuza Abu Darda namugamba mwabalaba ku Nabbi ne kino kinsuseeko namugamba nina mukyala wange ne maama wange tamwagala ngamba mute nempulira mwagala Abu Darda bamama bano tebasoma ddiini gwe sahabi mpulira bwe bulamu bwange she's everything I love her fish loves water I love her Victoria dries kabulengana okubaagala ng'ekinyayo kyagala amazzi Abu Darda mama tebasoma ddiini lwaki abeera ku mukazi aŋŋamba mute Allah sahabi yamugamba ekigambo namugamba inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu munaye nawulira Nabbi ng'agamba aliwalidu abakadde awsatu abwabil janna miryango gya wakati jajjana fa in shi'ita fa'udhi dhalika libaba aw ihfadhu abayagadde awulize kibagamba oba abajemere Abu Dawud ali amugamba omukazi mute agende oba yagala emirembe
mutagende. Mama asobola okugamba oyo omukazi simwagala. Waba yagala kukombako gwe insisting obeere naye. Insisting nga obeere naye. Kati salawati bibiri. Ye mama agamba nsigenda kudda mu makaago. Abamu batera okweyogeza ne bano baseeka ab'empomba abapiraawo ne bababuza kubanga nti atya olina bw'omuwa. Nze nabagamba temulina kye muyinza kumpa. Gwe nkolera munene ajja kumpa. Kumwani gwe nali mnewozeeko kummwe mwagaliwo oba mu kibuga. Abantu batya ne bavumbeera. Anedda woba oyagadde omukazi wo mami bwe tabiyingiramu. Wasoma eddiini gwe. Wasoma eddiini. Byoyogera obijjawo. Gwe byogera obijjawo. Kati kankube na kino ekinene. Nze ndi wa kika kya Nseenene. Abanzaala bamaama bankima. Nzikirizibwa okuwasa Nalukwago omukyala nga musanze. Naye senga mufuna Nalukwago nengenda ne mugamba munne maama ono gwe nfunye. Bwamubuzabuza amannya agenda okulira nti Nalukwago. Mwana wange sokojje. Uyo nnyoko. Maama ate nga tewamundaga. Amuzira nti gwe gumu. Munnaye maama ebyo. Ne tumunyonyola n'agaana nga tabitegeera tebiyingira kubanga yiri munene ne tuleeta abalimu ne bamunya era nze bw'omuwasa sidda mu makaago obusiraamu bukugamba muleke Nalukwago noonya omulala. Limaadha oyinza okubuzaabuzibwa n'ogamba kaakati mbasigondedde ekitonde n'enjemera Allah. Okuwasa Nalukwago si wajibu, sunna. Teri bamuzira omulala atogondera omukadde wajibu. Byonna teke ku minzaani. Gwe tewasoma ddiini bwe buzibu. Tewasoma ddiini bwe buzibu. Otubitaggulula bubi. Osobola okunona omulala. Genda wasowe mama yaliyo. Muleke sadda lidharia. Bwe kibanga Uwais al-Qarni ibn Amir yalemu okujja okubaya annabbi e Madina kubanga Uwais al-Qarni ibn Amir yali Yamani nga musiramu naye yali ateekeddwa teyali sahabi. Ekya sahaba teyakifuna lwa nsonga eki. Nabbi Muhammad Allah amuwa obubaka n'agaana okuva e Yamani okujja e Madina okukola baya kubanga sahabi yaniyo yalaba ku nabbi n'amukkiriza. Uwais yali musiraamu e Yamani. Ekyo ekitibwa n'akifa. Ne Allah nassa obubaka ku nabbi n'agamba waliwo omusajja ali Yamani takulabyeko naye musiraamu era si sahabi, tagenda kubeera sahabi kubanga ogenda kufa nga takulabyeko. Naye omusajja oyo basahaba bagambe bwe bamulabangako bamugamba abateeke mu dduwa. Edduwa zizandukulwa mukwano gwange. Ku mulembe gwa Abubakari teyajja. Ku mulembe gwa Umaru nga Umaru amiru muminina ebibinja byavanga e Yamani nga bikwa. Umaru ayita ebibinja bijje Madina abasiraamu bagende bayambe ku basiraamu ogenda fi sabilillah. Ne Umaru nga ababuuza kumwe muli omusajja gwe bayita Uwais al-Qarni. Uwais al-Qarni mwani bagamba talimu. Waliwo ekibinja ekyajja ne bagamba mwali ne bagamba aliwa namubuuza nti no gwe Uwais al-Qarni ibn Amir al-Qarni yegwe namugamba yenze kubanga nabbi yali eminyolo obonero yalwala ku lukuku ne luwona. Musajja bwati Umaru namugamba nteeka mu dduwa nsabira. Ne Umaru kyagamba okusabira namugamba nabbi yatugamba edduwa zandukulo mukwano gwa Allah. Ne mu Musilimu Imaamu Nawawi bwe yali akyala haditha eyo ekyo ekitiibwa Uwais al-Qarni yakituukako lwa nsonga eki ekyamulema okuva e Yamani okujja e Madina okuba nsonga eki n'agamba ate bwe naava e Yamani ne ngenda e Madina ani agenda okubeera ne maama wange. Era ekyamujja e Yamani nga maama amaze okufa n'agaana okujja okulaba ku nabbi naye asigala akhadame maama ng'ate gwe mbootu bwe kibanga ekyo Allah yakisonyiwa okujja okubaya annabbi ate ogamba otya kakazi ak'enkima mwagala nnyo simanya seebaka agoma jinni sibuteebaka kakuloze mugenda bakuba ebiteega simanya seebaka nze negenjagala waliwo baseeka abaŋŋambye baseeka bakulimba wallahi bakulimba ono olubuto abaddujjamu oyo omuwala yandikusanzeewa abaddujjamu yandikusanzeewa. Abdullahi ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma yayogera ekigambo n'agamba omusajja jaa rajulun ila nabi sallama omusajja ajja eri okirima nabbi Muhammad n'amugamba jiitu
nzize gyoli ubayi'uka ala lihijirati. Bali bava Makka bagenda Madina. Allah abalagidde mwenna muve Makka mugende Madina kukola hijira, kusenguka. Bannaye abasajja abasenguka okuva Makka ne bagenda Madina ne nabbi bayina enkizo bamuhajirina, bayina enkizo nene. Ni omusajja agamba nabbi namugamba jiitu ubayi'uka ala lihijira, nzize kola bay'a nawe tugende Madina tusenguka tuve Makka. Allah alagidde. Nene amugamba wataraktu abawayya yabukiyani, nende simama ne taata nga bakaaba bagamba mwana waffe ogenda tetugana ogenda ne Muhammad newa ne Makka ogenda ani agenda tuleetera amazzi. Ekyo ekigambo omusajja nga kigamba nabbi naga nende simama ne taata nga bakaaba. Allah yasobaka ku nabbi namugamba irji dayo gye bali fa adhikahuma kama abkaitahuma, obasesenga obakabiza gwe okusenguka naffe tugenda. Allah kusenye tugenda aleke tugenda. Olunaku weyafuna olubuto maama wo olulwo n'atandika okutawaana, obulamu ne bukyuka, embeera ne zikyuka, obulamu bukyuse, teyeebaka bulungi, buli kaseera agira bw'ati gwe kansambye. N'atawaana emyezi 9 ng'abonaabona ku lulwo oli munda, n'omusanga nga atudde okulinaana akayu akawo katoyi kayagala ni afuuse ensonga gwe nze. Bakadde baffe bangi obulamu bwabwe bwakendeera naye nga bali abafuuka ensonga ffe, anti we wali ojja baamusala busazi. Omwana agaanye okuyitawo katukusale, nagamba munsale, n'atakoma okwo yakaaba nga ali lubuto. Olwo lukaaba lumu talina mirembe, olwo Allah yalutenda wahanan ala wahan, n'akaaba ng'ojja. Obo nno kwali kuleka bulamu, okwo kwali kuleka bulamu, kubanga okuzaala kuba wakati w'ebintu ebi, imma asigaze obulamu oba abuleke bugende. Naye yagamba kandulire nja muzaala, naye nga awulira abakazi abafudde nga bazaala n'agamba omwana wange nja muzaala. N'akomayo ng'akuzaala, n'atakoma okwo n'akaaba emyaka 2 teyeebaka. Gwafuuse sababu yakaaba ng'oli mu lubuto, n'akaaba olukaaba olunene ng'ojja, n'akaaba emyaka 2 awo mu infant stage, era akaabe ng'oli musajja mukulu. Gwe akaabe ng'oli musajja mukulu, ani gwe okaabya? Akaabe ng'oli musajja mukulu, akaaba omumanyi. Okudda obuzaawo n'akwata bw'ati ku ttama nagaye omwana wange ne mugamba n'agaana. Allah ogenda kuddawa? Omumanyi abantu abawala bangi embuto bazijjamu. Ennaku zino olwo abakazi abagaana gamba nedda, nze nzaalira nakasero sina gasukuma baana bakola operation, embuto bazijjamu. Naye obugumiikiriza banyaffe obugumiikiriza banyaffe bwe bakola, kyova olaba buli kaseera twandyetaaze kubeera kumpi ne banyaffe. Ya rabbal alamin, maama si musiraamu ne bw'anaafiira ku mbeere, olaba bakubira bukubizi essimu nti maama mulwadde, n'owulira emirembe nga gikubuze, ne okkeera enkya nga maama afudde mu katuliki agenda mu muliro, ejja nene ekuwoomera ng'ali muliro, naye alemedde ku mbeera gy'oliku gwe. Bakyusa n'amanya bakazi battu, akuyita taata. Taata kati obadde ogamba oti amaama nedda ekya taata obadde ogamba oti lwaki nnyo kakuyita taata? Alaba buliko omuwa omulangira maama tasiima n'omwogerera. Maama tasiima akusiime kuki? Tasiima akusiime kuki? Tasiima akusiime kuki? N'olaba omuntu ng'asukkulumya omukazi gw'alabye obulabi. Ate nammwe abakazi abasajja mubayambe. Muzadde ku baana mumanyi abaana be baluma.
nyokeera otya enkya nojja omusajja ku nnyine yamuzaala tabamu kuzaalira wandi mulabi naawe osiiba toyina kusiiba abo babiri abakadde ne tawhidi balongo Ibn Abbas yagamba Allah tayinza kukkiriza ng'ojemera abakadde ne woba oli munna tawhidi kasitoba ng'ojemera abakadde takkiriza kankwayo aya 5 okumanya balongo mu Baqara Allah yagamba wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana olabye la ilaha illa Allah mubashara wa bil walidayni ihsana olabye abakadde munisa yagamba atya wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a tawhid wa bil walidayni ihsana mu an'am yagamba atya yagamba qul ta'alu atilu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana mu Isra yagamba atya wa qadha fi'lu ma'dhi nalamulada alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā mu Luqman yagamba atya wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushriku billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim newa wasayna al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan 'ala wahn wa fisaluhu fi 'amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir omuntu bwoba badde ne musiramu munonga mukwano guno okizula mbuna asamira watandise ebintu byokusamira genda omuvaako naye wano Allah yagamba wa injahadaka ala an tushirika bi ma laysa laka bihi ilmun senga mama otata wakuyita okole shiriki ojemere Allah yagamba fala tuti'uhuma okumanya Allah yasitula abakadde ayina ekigambo kyalete ekyokubiri Allah yakimanya nti bonogaana okusamira nabo bajja kunyiga ekyo yakimanya bajja omwana agaana ogenda mbyewa awogaana tokikola Allah n'agamba kola ebibazo omutima baleme kunakuwala nnyo kubanga era nja kukubonereza n'agamba ate wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa sukali bawe wadde basamira sukali bawe bazanyabo tunulira Ibrahim tata namuvaako nawangalira mukwabya ennyembe mugambye ebbanga ddene ave mawuledi aganye buli kaseera kwabya nnyimba astaghfirullah ani gwe wavaako mbwakola ki empozi olina imaani okusinga ya Ibrahimu nabbi Ibrahimu alayhi salatu wassalam Ibrahimu yalina taata we Azara nga si mushiriku kyokka wabula nga ate atunda ne bakatonda ate ekyo banne ekyali kinene banne ate ekyo kinene kubanga bwe yamalanga okusinza ebibumbe ate nga agamba abantu mugende mu bitunda abantu era badde mbabi banne ate ne banne yali mujemwoyo ng'akola shiriki ate nga akola abantu abaguza bakatonda nenga yazala Ibrahim newulira Ibrahim engeri gyeyisa gyali Allah agamba wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi wulira bwamuyita idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma' wala yubsiru wala yughni 'anka shay'a tata lwaki osamira tata newulira bwamuyita tata ya abati inni qad ja'ani min al-'ilm ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytana inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakunu lish-shaytani waliya oye Ibrahim ndozo omusinga imani owulidde engeri gyeyisa nekitawe yamugamba namugamba qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la illa tantahi la arjumannak wahjurni maliya ne kumbere Ibrahim yagamba salamun alayk sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya dozanyira ko mudeyo atenne sola sizonna Nabi Muhammad yagamba rak'atayn qabla al-fajr ila kabiri nga subuhi tenayimira wezo tusala khairun min ad-dunya ma fiha
naye senga oba ozisala eziraako ebbiri ng'oli ku sujudi maama n'akuyita vaamu buvi wangi maama bw'olemeramu ofuna omusango. Ekisinga abakadde swala 5 za farudi subuhi dhuhuri asiri magharibi ne isha neza sunna zonna eze5 bwe zivaako bakadde bebaddako zonna sunna tukasita nomala olemeramu Allah kyakkola nga kyakola Julayi kyakkola kyamukola ovaamu ekyo kyayagala Allah kubanga eno sunna te wajibu okwanukula omulanga gwa wajibu muddeyo waliwo agamba musomo abalina kasita abange baafa omwana ayogera banne gunyumidde kasita baafa kati gwe abalina nga baafawulira obadde omanyi ti noowonye obadde omanyi ti noowonye sahabi an Usaid ibn Rabi'a radiyallahu anhu agamba bayina nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh jaa rajulun min bani Salima. Usaid ibn Rabi'a agamba lumuntu ali tudde Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne wajja omusajja nga ava mu kika kya bani Salima nabuuza nabbi hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mawtihima. Namubuuza wange nabbi mpulira obuzito bw'okugondera abakadde mbuulidde nnyo nga balamu naye nsobola obayisa obulungi wadde baafa kati eyafa tukusika kati tuleeta ekikyo. Nabbi namugamba qaala naam gwalina bakadde bo nga baafa oteekedde okukola ebintu ebyo. Abasiraamu nga baafa abasiraamu byonna 5 oteekedde obikola. Bwe baba nga baafa si basiraamu okolako 2 era bw'otabikola Allah akubalako ezambi eddene erisinga okunywa omwenge erisinga okwenda erisinga okulya ebisiyaga erisinga riba. Ekisooka as-salatu alayhima okubasabira emirundi 5 buli lunaku. Ekyokubiri wali istighfaru sikulinako mulamanzani n'ofumba pirawo omukyere gwa lamanzani ne mujjeyo Qur'ani ze mwateekako ebitabo obutabo bwa Napoleon ne John Speaker ebisajja eby'omuliro anti Qur'ani mugiteeka wansi bisajja bya muliro bi Napoleon kwe muteeka ebitabo waggulu ne mulamanzani imani erinye nnyo edduwa ya kitaffe nga wadde tosaala Allah wakuzanyirako kati ataha omusabidde mulamanzani katate emyezi emirala. As-salatu alayhim. Ekyokubiri wali istighfaru lahuma. Ekyokusatu wasilatu rahimi lati la tusalu illa bihima. Mama wo yayina ba sisters be. Your mom had sisters. Your mom had brothers. Bwavaawo bakojja badda mu kifo kye. Bamama abato badda mu kifo kye. Bw'ogaana okubayisa obulungi nga Allah amyusa teri mirimu gya kkiriza. Ekyokuna wa infadu ahadihima min ba'dihima okutukiriza ezaali endagaano. Kitaawe yagamba ezo wakufu za muzikiti afudde agambye nti bannayoga omuzikiti waneebyo abasajja abagaga bangi batera okuwa ebintu mu muzikiti mwe abaana ne mubyefunze ne mugamba nedda tumugobyewo Allah kigenda okudda mu jesu. Ekyokutaano wa ikramu sadiqihima ba'da mawtihima okugulumiza egyali mikwano gy'abakadde bammwe. Ibula muwulidde tuli mikwano gya kitammwe mwe bafaizu Haji Mutebi mukwano bwalifeeyo nga weze emyaka 9 temutugobanga mwe mutya nti mwefuula nedda tulina ffe tuli mikwano gye mwe abaana ba Jafari tuli mikwano gyabwe. Okugulumiza waliwo ebintu taata byayinza obutagamba balugana nabigamba omukwano kati wa ikram ebintu ebyo 5 سبحان الله جل جلاله وانساسره نمو أبساسره. أقول قولي هذا أن أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الرحيم. الحمد لله الذي خلق كل شيء بإرادته فقدر تقديرا. Obudakiika buno bwakyamisana litubadde twanguwa nnyo tugende ku kyemisana okukwata emisana ng'otudde ku restaurant n'enkofiira kati Allah otugwako gwe kukwata n'akakaya ng'otudde ate simanya ndi mu nsonga genda weekweke teri ebyo ffe tetubimanyi kukwata bukwasi gwe misana weetuzizaawo n'akakaya temumanyi byaffe toliiraawo ffe situbimanyi anti seeka biri ebyange genda weekweke oliireeyo kati buno budde bwakyamisana ate olagawo ogenda kulya kati bwebudde kati ndi mulanki eyo kati ndi mulanki eyo njewadde ne bwotagimpa oba oyagala osobola osalako eyo tuli mulanki ffenna twasiibye tunzike tugenda mu nnaku ezisinga obuzito
mwatandika n'amaanyi kati munafuye abange we munafuyira ate we wali ekinyuzi ye Ramadani batandise okuddayo abagenyi abapya temuddayo wano wewammwe olagawa seka idi yaddi simanyi bulungi negwe osuubira yaddi okole ki kati mbuki kati bwe nagamba kati olombuki kati mbuki kale obugibuuzako ki n'ekiganyo okutambula enjala eruma luno dya ani aganye dya emmere onoowulira ekinakuyitako dya emmere wano wetulaga ye Ramadani ennaku zitandika ebiro ebyo bitandika kiro kyankya kyova olaba ebiro ebyo olw'obukulu bwabyo nabbi Muhammad sahabi agamba hadithi eri mu Bukhari agamba kana ya'takifu fi 10 al-awakhira min Ramadana nabbi yavanga mu makage weewunye yasonyibwa eby'emaaso n'eby'emabega n'agenda mu muzikiti mu itikafu endala egamba ya'takifu fi 10 al-awakhira min Ramadana hatta tawaffahu Allah ta'ala thumma itakifa azwajuhu min ba'di bwe yafa itikafu ennaku 10 teyatanga agenda aswame ekiro nga bw'okola ibada khairun min alf shahri mugende musulire emyoyo gyammwe nga mukyali balamu wayo ebiseera omaze omwaka mulamba ng'osula mu buliri gendako ennaku 10 obeereko muzikiti ng'okabirira Allah ogamba ye Allah sonyiwa ezisembayo omaze emyaka gyonna oli mu buliri genda manyiiza mukyalawo mumanyiiza akimanye nti atandika okumanyira okweteekateeka nekijja mugwako Allah waali kujja mu makaago nga togenda busulamu naye naye nga akugjeemu olujja olunene temwagala buvaamu obuliri temwagala buvaamu seeka muzaata yabuvaamu toyagala buvaamu ojja buvaamu lwampaka kaharan weweeyo mwebyo ebire 10 ogambe kangende nkabireko Allah Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni muside ku myoyo gyammwe ate togenda kwebaka usanga abantu nga bali mu itikafu alese neti alese omufaliso alese bulangiti y'ekyoya alese bakulize ebigere webake uwo teri yetaaga ebyo wazze kola ki ebiseera bya kola ibada weyawulire ku Allah mu biro ebyo ebyokuswama ekiro kya 27 mwenene mukuŋŋaanira ekabalagala ekibuli luddawa ate ennaku zino mulina enkola mwabasala talawiya musala talawiya bweggwa ne mugenda nga mwekutta ate n'obuwala twebuuza shaitani ensibe kyekibatengula kirabika okuba oli obbi wa Ibirisi gwe naye kati gwe wasigalawo abantu bava mu talawiya wali ng'atolaba era nze nga nkyasoma kwa yoyo nga nkyalira wali mutajjazi ng'abavubuka bava wekibuli tebasalirawo ekibuli bagenda kansanga yahe wali obuwala obunyirira kati muweeyo ebiseera mu nnaku bwe kibanga nabbi Muhammad yakwata ekkubo n'akola itikafu agenda asulire kati ate gwe baseeka batugamba emizikiti esatu ekyo si kituufu itikafu ekolebwa fi kulli masjidi hadithi gye beekwasa kanji kusomere Hudhaifa radiyallahu anhu yasanga abantu ekuufa nga balina omuzigo batudde mu itikafu batabire bw'abasanga n'abuuza bakola kyabo ne bamugamba bali mu itikafu n'agenda eri Abdullah ibn Mas'ud namugamba nti nno waayi ala taajab teweewuunya abasajja bali batudde itikafu Ibn Mas'ud lwaki yamuddamu alijalil alama yamugamba fala'allahum aswabu bali ku kituufu wa akhta'ata Hudhaifa gosbeza kubanga Hudhaifa yali amugamba nti itikafu ekolewa mizikiti egi Ibn Mas'ud yamugamba kibali ku kituufu namugamba wahafidhu bwe kibakwataga mazima wanasiita werabira
senga sahabi ajja ne qawlu ne wabawo sahabi amuradda ekyo tukikuba mu kasero sahabi munne yamuradda tuyina ate weewuunye Hudhaifa yennyini mu madhahabu ge yalabwako ku bitundu bye ng'akola itikafu muzikiti ogutali Masjid Nabawi. Al-Mughni li Ibn Qudama wa myaka gyabina obuzibu abantu be balina bw'aba asoma amasala aleeta lisaala mpapula 10 fotokopi yale Hudhaifa hadithi eva kuyagamba n'agamba nti nno kullu masjidin muadhdhinun kullu masjidun lahu imamun wa muadhdhinun fal-i'tikafu fihi yasluh. Hadith Mughni yagirete ekyokulala byonna byonna tubireke aya etegerekeka. Allah yagamba wala tubashiruhunna temubashara yagaana abafumbo fe yatugana buliye nagenda mu itikafu okujjako waliwo ababala ekyo ekibalo kyo kituufu nogamba nze itikafu yange yagitandika saa 7 kati wanoona amala talawiya n'ava ku muzikiti n'asooka dduka ika wa mama Adija okkirizibwa kubanga goli wa 7 kati awo naona tali mu itikafu kati n'amala n'agendanga mu kufu okkirizibwa kubanga itikafu si biro byonna omuntu ayinza ogaa nti nosaawa 4 Allah bwe mba mulimu itikafu tokkirizibwa ekiro kukwatako bwe kibanga baganye fe abafumba abawoowa kati ate gwe alina malaaya era gwe bw'okikola embooko 10 ku ttaka. Allah yagamba wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi jamu masjidi jonna era qawlu jumhur huwa rajihu ekolebwa mizikiti gyonna nabekitibwaga ebitiibwa baddu Allah jalla mugende mushire ku myoyo gyammwe ekisembayo okutandika ne mande ebiro ebyo bitandika ddi enkyo olw'omukaaga kati magharibi olw'omukaaga nga tutandika ensi 5 kusula tukaaba twegayirira ayi Allah sonyiwa bye nakola mu secondary sonyiwa bye nakola mu primary obimanyi tojjukira weerabidde mu secondary weerabidde ng'otudde wakati eno Mariam eno Hafsa master n'ayingira weerabidde Allah noye teerabidde ojjukira master n'ayingira nga Sumaya awandika ne Mariam neggwe emikono tagiraba n'ekitabo takiraba alaba begabega byenyeenya emikono giri mu bisambi n'amagulu fukamira mu kiro ekyo ogambe ayi Allah sonyiwa Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Abakazi bewakeebakako beerabidde omwendo ne Allah abamanyi ne mu biro ebyo kaaba gamba ayi Allah sonyiwa ayi Allah maze kubira mama esimu mugambe mama ateekako mu dua ekisembayo ebyo ebiro bitandika enkya ku magharibi tuba tubiyingidde Ramadhani egenzi ewedde okyalina waliwo abatasiiba ndi muladde wa lusaala balusaazi bangi wallahi basiibi abalusaazi kale oli otya mu Ramadhani omuwala n'emyaka egyo omuvubuka oli otya mu Ramadhani simanya nabulizaako kuseeka gundi gwe weperegesi wali malaya yagambye munne sambagamba omwaka yagamba munne nga bambadde bubi nali mu taxi emabega nga bakunamye tugenda kutandika Ramadhani ndozi ali 218 bantudde ngenda Ntebe akola kamwe kagamba mpozi okusiba kwaddi kana kagamba tutandikanga ku manda tutandika ku manda kana kagamba zenyinza obutasiiba ate kana akali kambadde obyo nyine tugenda kusiba Ramadhani kiki alusazi nsumbu abo gaba majini gwe nywa bunyima tan era nagamba Allah yamanya abanayingira ejjana Allah nabona tewali awo kisesa nengamba Allah kamugamba malaya ayambadde buno namugamba no yagala kujja mu Ramadhani ibada endala zakatul fitri sigenda kusoma bujulizi bungi kansomeko hadithi 2 Nabi Muhammad mu hadithi ya Ibn Abbas tunula kusawa nagambe kino kya misana Nabi Muhammad yagamba faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata al-fitri min tamurin aw sha'irin ala al-abdi wal-hurri wal-dhakari والأنثى والكبير والصغير يجب عليككو إلى على الراجح أتيك
naye omuntu twali twakatandika lamanzani waliwo abantu batalina nsonyi banne mufune ensonyi eri Allah okusiba kwakatandika imam onteeka mubanafuna zakatul fitri banne muli babi ng'okedde embeera sinnungi tugende nteekaamu Allah zakatul fitri hadithi endala egamba eya Ibn Abbas eri abadde ya Ibn Umar eya Ibn Abbas agamba faradha nabbi faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri yatulalikako zakatul fitri tuhuratun liswaimi zakatul fitri eyo mulimu gwayo etukuza kusiibako gojja wegendeze ibada zonna Allah akumekeza na sala olaba zakatul mali olaba sola zakatul mali olaba ramadhani okumeba ne okusaddaka kunene ramadhani Allah okujikukiriza zakatul fitri era kigambo kyula zaka kitegeeza purification fitri okwa futari okutukulako okusiibako tuhuratun liswaimi min al-laghawi war-rafath waliwo ebiyitidde ng'abantu Allah akutukuza era omuntu atawadde zakatul fitri ekisibo kye kibaawo nga talina obusobozi ekyokulala wa tu'matun lilmasakin ne kiba kyakulya eri baani buli muntu yenna leeta zakatul fitri tusaba Allah jalla jateekemu abo Allahumma saba Allah jalla jalaluhu ansasire namwe abasasire inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama